Ku ssaawa mukaaga ez'ettuutu lya leero abakiise mu disitulikiti ezikola obukikakono bw'eggwanga okuva mu Acholi, Lango ne West Nile batandise olukiiko olw'enjawulo okusima emirimu egyikoleddwa Jacob Lakoli Oulanya mu buweereza wabaddemu ku mitendera egy'enjawulo okuli omubaka wa Paalamenti, munnamateeka, omumyuka w'omukubiriza wa Paalamenti okutuusa ku kifo ky'omukubiriza wa Paalamenti kyabaddeko okutuusa w'afiiridde. For the welfare of society and the just government of humanity, we beseech you to look upon with your abundant favors. Olutuula lwabwe olw'enjawulo balutandise na kwolesa buwangwa bw'Abacholi omubadde ennyimba n'amazina agamanyiddwa nga bola dansi ng'akabonero ak'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Jacob Oulanya n'ebyasobodde okumukozesa mu bulamu bw'ensi. Oluvannyuma abakiise boogedde ku Oulanya ng'eyakola ennyo mu kuzza emirembe mu kitundu kino okuva mu biseera by'entalo, okutumbula ebyenkulaakulana, ebyenjigiriza, okusitula ebyobufuzi by'ekitundu kino n'ebirala, ne basaba asiimibwe mu ngeri ey'enjawulo. Ssentebe wa disitulikiti y'Omoro Peter Douglas Okelo yayanjulidde abakiise ebiteeso ebyakkanyiziddwako omubadde okusaba omukulembeze w'eggwanga abawe ensimbi obuwumbi 3 ziteekebwe mu ssako ya Jacob Oulanya okumaliriza amaka ge g'abadde azimba mu kitundu kino, okulabirira abaana be n'abaana bonna babadde alabirira, okuyooyoota enguudo zonna mu bukikakono bw'eggwanga, okuzimba amalwaliro amanene mu buli disitulikiti ey'omu mambuka ga Uganda, okubawa leediyo ne TV bibayambeko mu kugoberera ebigenda mu maaso mu ggwanga. Mr. Speaker, sir, the booster for the signal has been installed, and what is left is the frequency. We see today make an appeal to Uganda Communication Commission to support the family and the district by availing a frequency for Omoro FM, and the engineers from Uganda Broadcasting Corporation superintend the installation and testing of the Omoro FM and the proposed Omoro TV. Bano era bayisiza ekiteeso ekisaba Paalamenti ekole bonnambira ennongooseza mu tteeka erigiragira okulonderawo omukubiriza wa Paalamenti singa abeera mu ntebe ava mu bulamu bw'ensi oba okuva mu yafeesi mu ngeri ez'enjawulo, nga bagamba nti ekikolwa ekyakolebwa Paalamenti okujjuza ekifo kya Jacob Oulanya nga tannaziikibwa kyabatyobola nnyo. Mr. Speaker, sir, when you look at the excitement at the time people went for nomination for NRM primaries to elect the next Speaker of Parliament, you keep thinking and wondering, are we mourning? When you look at the excitement on the day of voting in this country for the next Speaker, you ask yourself, are we mourning? That's why the leaders of Northern Uganda are concerned. Mr. Speaker, sir, we are well aware that several amendments of our Constitution has been done along lines of governance to ensure stability and continuity. However, we propose an amendment of Article 82(4) of the Constitution of the Republic of Uganda to look at humanity, cultural values and norms, religious principles and practices at the time of death and mourning. Enteekateeka z'okuziika zikyagenda mu maaso era abazimbe 5 Oulanya mwagenda okugalamizibwa bakola butaweera okulaba nga ebukeera bana bagigyeko engalo ng'enesimiddwa mu luggya lw'amaka ge. Abatuuze mu kitundu kino nabo beetegese bulungi omuli n'abagenda okukola emikolo egimusiibula mu ngeri y'obuwangwa bw'Abacholi.